Ate ne munzira maaso mbasi. Why? C, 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 Z, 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 K. C, C, C. Check 1, 2. Check 1, 2. Check 1, 2. C. A. C, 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 R. Check 1, 2. Check 1, 2. Check 1, 2. Check 1, 2. Tuve mu kkubo bannaffe, tubakolere ekkubo abantu abo. C, C. Tolinnya wali, tolinnya. Aha. Ndowooza kyekyo ya muganda waffe etuuse mu tenti awo ow'ebyuma n'atereeza eweetaaga light tugenda kwongerawo naye nga bode ya muganda waffe yeeyo Baby Deo mu tenti awo nga bannamawulire bakyakuba ebifaananyi n'okuba nti bakwata videos ezo. So embeera bwetyo bwekola ki? Embeera bwetyo bwetambula. Abali eyo muveeyo mujje, tugenda kuba tubasomera program nga bwegenda okuba nga etambula mpola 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 mpola, kuba tugenda kubeera wano paka nkya. Tujja kuba tubabuulira buli kimu nga bwe kigenda okutambula, tusobola okuba tuwerekera muganda waffe mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa nga obuyimbi. Kyekyo baganda bange. Omuntu ali ku program Hanson bali luno abudonyogonya Lord Bitem, tujja kuba tubabuulira mu maaso awo buli kimu nga bwe kigenda okutambula. C, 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 C. Check 1, 2. Sound ndaba egenda. Technician, technician. Sambye sambyeko. C C ddala kati okasukira ddala wala C C check 1 2 C Yeah. All right. Rest in peace, Baby Deo. All right. Omulambo gwa muganda waffe, mukwano gwaffe, omuyimbi waffe, ebbanga lyabyo naffe ddene, kyannaku era kibi. Essaawa zino bannamawulire bali mu kukola gwabwe. Omuyimbi nga wabadde ow'ebyennono, ndaba omukulu eyakatuuka nga awa ekitiibwa omugenzi. Omukulu Ssaabakabona Jjumba ng'akola omukolo gwe banaatubulira mu maaso awo. Ssaabakabona Jjumba, embeera bwetyo bwetambula. Jajjanga bitalo. Bana, ebigambo byazze bubi, byazze bubi nnyo nnyo nnyo. Jajja alindemuko, jajja alindemuko. Kaba tukenderezeeko kati. Alindemuko, alindemuko. Nzikiriza y'obuwangwa Namwandu tuli naye tuli naye bennyamivu wano. nnyo ku lwa nsonga ya Baby Deo Star. Abudunyugunya namwandu Bana, funawo omutuuza kitalo nnyo, kitalo abeere ddala. awo n'abantu basobole Naye okuba nti tugenda kumuwerekera mu bamulaba kitiibwa. era bamutegeere. Tukoze enteekateeka yonna okulabika nga tumuwerekera Maama Lukaku era nga tumuwerekera wonna ng'omuzira wooli namwandu w'omugenzi ow'obuwangwa n'ennono. Abudunyugunya Era akunoonya bannaffe bonna bali mu kweteekateeka, osobole okufuna wootuula, bali mu kkubo bajja, abantu basobole okuba nti ffenna okulabika bakubuuzaako nga twetaba wamu mu n'okuba kuwerekera nti Baby Deo. bakusaasirako. Tumujjukira nti mu kifo ky'obuwangwa n'ennono abadde musajja w'amaanyi era abadde muweereza, y'omu ku basereebu abaavaayo ne bakkiriza okuweereza Mukama Katonda we ng'asinziira mu buwangwa bwe era mu ggwanga lye, n'akkiriza ne yeewaayo n'aweereza, era afudde mu buweereza bwennyini obw'ensonga nga teyeegaanye Mukama Katonda we. Kale tukkiriza bulungi nti Tonda Namugereka agenda muwa ekiwummulo eky'emirembe, era tugenda kumulangirira mu bazira ab'obuwangwa n'ennono, era tugenda mukolako emikolo gyonna egy'obuwangwa n'ennono okuva olwaleero mpaka lwe tunaamutereka. Agenda kukolebwako emikolo egy'obuwangwa n'ennono. Y'ensonga lwaki neesitudde ku ssaawa eno. Nyongera okwebaza abayimbi b'eggwanga n'abantu bonna abategesi b'abayimbi okufaayo eri muyimbi munnaabwe ne batamuboola nti kuba abadde musamize ng'abantu abalala bwe batukola. Mbeebaza nnyo, mbeebaliza ddala, era mbasaba tukwatire wamu okulabika nga tutereka muganda waffe mu kitiibwa, kubanga abadde n'ebiti bibiri, muyimbi ate wa bujjajja. Kale nno tugenda kukola ensonga yonna nga tugikolera ddala. Nenjagala okuwabula bantu baffe abavaayo ne balowooza okufa tteeka. Teri muntu afa mbu olw'okuba abadde musamize mbu ye tajja kufa. Bassebo ne bannyabo, okufa twakusangawo, ate buli muntu ayina enfa ye gy'alina okufaamu. Kale Deo timumusalira musango nti afudde lwakuba abadde aliko amayembe, emizimu n'emisambwa. Eyo ebadde entuuko ye, abadde amanyi Mukama Katonda we mu buwangwa bwe, era y'ensonga lwaki tuli wano. Kale bassebo ne banyabo, bwe tutyo bwe tuli. Mbeebaza okubeerawo. Nsaba Katonda w'abajjajja, gwe Baby Deo Star, emizimu, emisambu, abalongo n'amayembe, oyo kyetonde Katonda wanga Namugereka Ggulu Liiso Ddene Serubaale Gulude Eddoboozi, bakuwa ekiwummulo ky'emirembe, emyoyo gy'abajjajjaabo gikulinde mu ssalaaliro ly'emyoyo. Weewaawo. Jjajja Jjumba, ogamba nti nno mugenda kukola emikolo gyonna egy'ennono okusinziira ddala okutandikira ku mukolo gw'okoze. Akulaba yandiyagadde okumanya mukolo ki era mugenda kikola mu ngeri ki? Mu kuwerekera omugenzi ono, tugenda kumuwerekera mu nzikiriza ey'obuwangwa n'ennono, era olw'okuba nti abadde mukongozi w'abajjajjaabe, tugenda kumukolako emikolo egy'okumufuuyira amakondeere, egy'okumufuuyira eŋŋombe. Tugenda kumukolako emikolo okumwetooloola bakabona bonna nga tumwetooloola emirundi 9. Tugenda kumukolako emikolo egyoleka egijja omuzimu emagombe okugukomyawo mu nnyumba yaagwo. Tugenda kumukolako emikolo mu kumuziika. Tagenda kuziikibwa nga muntu wa bulijjo, kubanga abadde kabona mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Mu kumuziika tugenda kumuteekako embugo 7, era tugenda kufukamira emirundi 7 ku lw'omutukuvu Ssewamala Musoke emagombe. Tondizi Mukwaya egenda kubeerawo ng'eyimba bulungi, era okuziika kuno kugenda kuba kwa byafaayo. Nsuubira mu Uganda tibakulabangako, kubanga tweteeseteese bulungi okuva lwe yagenza. Obwedda tuli mu kukola enteekateeka, kwaya nga eri mu nteekateeka, bakabona bonna, abantu bonna bakutte ekkubo bajja, abasawo b'ekinansi, ffenna tugenda kukola emikolo egy'obuwangwa n'ennono nga bw'abadde munnabyabuwangwa. Ebirala sobola binnyonnyola wano, wabula mujja kuba mubiraba, kubanga byonna tugenda kubikola nammwe. Weewaawo. Tweyanziza.